Junju omulangira nawe nkusaba ojje ku video eno. Kiwala bimale nkusaba ojje ku video eno Muhoozi Kanyarugaba Salimu Sale. Njala mumpitiro mumpembe Dean Lubo wasava abere ku video eno nakabinja kako nakabanyambi bakola nabo. Njala mumpitire abakise mu bomb parliament bonna ngati mwawudde mu tibano baruda ruvuganya babere ku video eno then tulyoka tugisimbule buli muntu agenda kutegeera kibaita video ey'olwaleero. Kampisewa karangaka ate kakoma leero kawulirako wano lokatandika. Njala tegeza mwenna abagala kutambulagirako mu ggwanga lya Canada nti eno conference gyeri egenda tandika. Conference eno ejja kubaayo bagiyita the 3rd annual international summit, international annual gender based violence eno summit oba conference ejja kubeera mu ggwanga lya Canada ejja tandika ku mwezi 29 omwezi ogw'Okumi mwaka 2024 ekomekerezebwa na ku mwezi mu December 2024. Omulamwa gwayo gujja kubeera gender based violence and intersectionality. Omuntu yena ayagala okweyunga ku conference eno ku seminar eno ejja kubeera Toronto Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto on M9W1J5. Ngoyagala kumanya bisingawo buuza omutesitesi wa conference eno ba seminar eno omukyala Doreen Kajumba ku simu ey'omungalo eri Kasaraba M647290340 ojja kuba omufuna akubuulira biki byetaagisa okweyunga ku conference eyo buli kimu ojja kuba okitegedde. Kale ngenda bbawo akalowoozo mbawe ekiggula luggi naye nga sinagenda eyo. Njala kuyita mwenna Abaganda ne Bannayuganda nga ntandika video ya leero. Abaganda tekitegeeza ffe aboogera olulimi Oluganda. Omuntu yenna nga akkiririza mu bwawuga n'ennono n'obulombolombo ate ng'osangibwa mu Buganda ate nga muwasiisiira nawe obeera Omuganda. Ensonga lwaki buyita buki Obuganda clusters mukitegedde bulungi. Gwe wagula ettaka mu Buganda toli Muganda wafuuka Muganda mwonna kibakakatako kubanga ekiri atabala kye kiri n'asigadde waka. Bwe nvaawo nga sinagenda kaloozo wadde ekiggula luggi njagala kusooka okubaza Bannayuganda mwenna nga saawuddemu. Buli omu akutte essimu ye ey'omu ngalo ze tuyita smartphone n'oyisaawo eddoboozi nga totidde ng'okoze akatambi oba ng'ogenze ku mutimbagano w'osanze bateesa n'oyisaawo eddoboozi ey'omwanguka nga osaba Ssaabasajja Kabaka aleetebwe yonna gye yakukusibwa n'atwalibwa. Njala okubaza mwannyinaze muganda wange jjajjako jassenga mwenna abakoze omulimu ogwo. Ngenda bagamba ekigambo kimu temuzikiza. Ekigambo kimu temuzikiza. Gwatannakikola oba olidde mu Buganda olukwe oba weeriddemu olukwe. Ebyafaayo biddiringa tetwagala biddiringane ku mulembe omutebi. Tetwagala biddiringane ku mulembe gwaffe gwe tusobina social media ng'osobola okukozesa omumwago n'oyogera ensonga yo n'eyitawo. Luli tewalingawo mitimbagano gino. Mu myaka gy'abajjajja ne bajjajjaffe tewaliwo mitimbagano gino. Njagala okola ky'olina okukola ng'okozesa omutimbagano guno nga tosaasanyiza ntungo oteekewo kye tuyita demonstration nga tubanja Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna esobola. Kobeere Musoga, kobeere Munyoro, kobeere Mutoolo, kobeera nga obeera mu Uganda era ng'owangalira mu Buganda nkusaba mu kikole neera twagala kulaba nga Ssaabasajja Kabaka bamujja gye bamukukusa okumutwala. Buli kimu mubadde mukyagala kiwulira olwaleero mutambuze video kubanga eneetera okutandika. Katugende ku kalowoozo kaleero. Njagala mutagingire omukyala gwe bayita Anita Amongi. Njagala mutagingire omwogezi wa parliament omukulu Chris Obole. Mu kalowoozo kaleero njagala kagende eri omukyala Anita Amongi ne mukozi wo Chris Obole. Okusookerera nga sinakateekawo njala sooka bategeeza gwe buli ali ku mutimbagano ng'okimanyi nti ogenda ku Twitter n'owandiika ku mitimbagano egy'enjawulo ng'olaga obutali mumativu okuwa ekiwamba abantu ekiri mu Uganda ekitta abantu obuli bw'enguzi na buli kimu ng'okikola kitegeeza omulimu gw'okola tomanyi biguvambi byebaguvuddemu. Njagala obbebaza nnyo nammwe abataddewo demonstration okubanja Muganda ffe Faustin Masaaba ne baganda baffe abalala batalina mannya abakwatibwa buli lunaku nkiddamu. Njala nnyo okubaza ba comrade abakola video nga mudimandinga Muganda ffe Faustin Masaaba ne baganda baffe abalala batalina mannya abakwatibwa olw'okuba nti baagala change aboogera ku nsonga z'eggwanga. Mubale nnyo mubalire ddala okuba nti mudimandinga ekintu. Muganda ffe Faustin Masaaba akyabuze tetumanyi wagyali naye nga baamuwamba ne bamutwala.
byonna ebinaddako manye musajja mugumu ajja kwebereramu ajja biyitamu ajja tuubulya bw'anaaba ng'asobodde okusurvivinga naye nga yensi mwe tutambulira kale mwenna mbaagala nnyo okubebaza nti mubale kukola mulimu ogwo katugende mu kalowoozo kaliro nga kagenda ew'omukyala gwe bayita Anita Amongi ne mu mukozi we Chris Obole mu kalowoozo ka leero kenjagala obbawa bakategeere bulungi nnyo lwaki njagadde okuwa akalowoozo kano akalowoozo kano kagamba nti obuteebuuza butambuza amazzi ekiro nti mu Uganda abantu bangi nnyo tebeebuuza nga bagenda okukola ensobi bamala okukola ensobi ate ne balyoka bajja beebuuze mwenna mukimanyi bulungi abadde ku social media ebbanga lyonna nti waliwo akavuyo mu Uganda ak'okubba amabaati agaali ag'abakyala n'abaana abanaku mu kitundu eky'amaboko ga Kalamojja era ne kitambula nnyo nga kyalimu Anita Amongi kyalimu Nabbanja n'abalala bangi nnyo naye abazungu balaba ensonga zino mpolampola kasitamba nga batwalidde report njira bategeeza nti omukyala Anita Amongi omukyala Agnes Nandutu ne Mary Kitutu bona ba minister awo ne ndoza babasuula babataddeko envumbo ey'obutadda mu ggwanga lya Bungereza ne mu nsi za Commonwealth Anita Amongi kye bamukoze obubi nti ye n'ebyobugagga ibadde mu ggwanga erya Bungereza babifrizinze abadde alina ennyumba mu kitundu kye bayita Kent era nga alina n'omwana we asomera mu Kent University era nga eri Bungereza so bafrizinze ensimbi ze ziri ku account ne properties ze zabadde alina mu ggwanga erya Bungereza kati kino kyanyizizza Chris Obole olw'okuba nti balina entegera yeemu naye najja n'akola ekyekisiro obuteebuuza butambuza amazzi ekiro omukyalo ono abadde ng'ayogera nga agire bana abasajja ekisunko basire bazitwala mu mawanga g'abeeru baleka eggwanga balisse bo ne batwale bagenda university nga ssente ebweru kati ebintu batandise obbikwata batandise okuba enduulu lwaki ngamba omukyala Anita Amongi nti buli lwamukolako ekikyamu ng'oba bagenda mubonereza ng'agamba nti yeesiba ku tteeka ly'abafuzi b'empanka nyabo mu kiwandiise ekyafulumye nga kiriko sanctions zo tekwabaddeko kintu kyonna kikwatagana abavuzi ba mpanka ekiwandiiko kyabadde clear ng'amazzi nti ovunaanibwa okwenyigira mu bikolwa ebyobuli bw'enguzi n'okubba amabaati period kati gobojjano ga buli kimu kye bakuteekako nti kuliko okuvuga empanka maama leka kubuzaabuza abantu ekyo tuyita diversion kkiriza nti Abongereza baggobyeyo toliddamu kulaba kugenda mu nsi yonna nga Commonwealth toliddamu kwetaba mu kintu kyonna kiyitibwa activities za Commonwealth toliddamu ne mu nsi zaayo zonna kiba kitegeeza gwe baakugubye wawedde kati obusiru butta ate n'abasiru bakula ate bazaala bwe bamaze okuteeka envumbo ku Anita Amongi njala sooka bagamba nti ekintu bw'obanga tekikulidde tokirespondi nga watokiddamu Anita Amongi okuwandika ebbaluwa nga mudda mu bbaluwa wasakisholi Bungereza yako kitegeeza nti ekintu kyabalumye ekintu bwe kiba tekirikumye nga tekikubazzarinze tolina kiddamu you don't reply anything if you are not hearted toba toli hearted toli replying nga kintu that means bwe mwakoze ekiwandiiko nga musinzira mu pali kitegeeza ekintu kyabalumye tewakomye okwo n'osindika omugwagwa woono najja n'ayogera bw'ati njala muddamu eddakiika ntono nnyo yagambye bw'ati the anti-homosexuality law was not the initiative of the speaker, but an overwhelming demand of the Ugandan citizens who believe that Ugandans have a right to preserve and promote their own sexual or marriage culture and norms. Uganda is no longer a British protectorate to wait for orders from Buckingham Palace. All right. Who the twin up to? Oyogo bayita o Chris Obole omogezi obaye yakwasaganya by'empuliziganya mu parliament. Ono mukyala Rebecca Litola Kadaga yaleka amugobye nga mubbe muzibu. Kati yayogera bigambo mukulu Chris Obole njala soka kugamba. Nga tonna yogera soka webuzo mutwe n'obwongo bwo kikyogenda okogera kisokera ddala. Okuvaayo gwe okuddamu Bungereza ebigobe yakoze kitegeeza nti byabalumye kyekisookera ddala. Ekyokubiri tebannayogera ku kintu kyonna kye bayita kyavuze bampanka. Ekyokusatu ogamba nti Uganda tekyali ttwale lya Bungereza era tefuna biragiro kuva mu lubiri lwa Queen oba olwa Charles
nakyo kikyamu olw'ensonga Buganda oba Uganda protectorate ya Bungereza yagikumba bukuumi not a colony. Kati bw'obanga ogamba nti Uganda tefuna biragiro kuva Bungereza era nga tekyali anda Bungereza nkusaasidde bakyakwata obwongo bwo era okyali musibe gwe ng'omuntu. Ffe abantu bagamba tuve mu busibe bazungu mugaanyi lwaki okyali musibe? Bw'ogamba nti toli colony oba protectorate ya Bungereza oba toli twali lya Bungereza ebbaluwa gy'owandiise ng'oddamu Abangereza wagiwandiise mu Lungereza lwaki si mu lulimi oluzaalirwana ku nnimi ezimu eza Uganda? Brain is a monkey. Lwaki bwadde oddamu ebbaluwa nti wagiwandiise mu lulimi ezimu ku nnimi ezinnansi kale wandigiwandiise mu Lusambya oba mu Lugisu oba mu Ludamba bw'ogiddamu mu Lungereza kitegeeza nti bakyakukutte n'obwongo. Ekyo kimu. Bw'ogamba nti toli era tofuna biragiro kuva Bungereza nti era toli under their colony kitegeeza gwe musiru lwaki kankoddemu. Ekisookera ddala mukyafuna kye tuyita UK aid loan okuva e Bungereza kitegeeza mufuna loan okuva e Bungereza. Okitegedde bulungi nnyo olulimi lw'okozesa lwabwe. Parliament gye muteesezaamu fomate yaayo ya Bungereza. Okitegedde bulungi nnyo mukyalina n'enguudo ze mutuuma amannya g'Abangereza nga mweziri Johnson Street, Albert Cook, simanyani kitegeeza gwe kennyini gwe musiru atategeera. Kubanga byogera mwagaana okulonda olulimi lw'eggwanga eggwanga lirina okubeerako nga independent kati kitegeeza oli musiru gwe nkuvuddeko sigenda kukulwako tekabadde akalowoozo kaalo katugende mu kiggulalo ki. Mujja kitegeera ati mwagamba president agenda kuyimba buyimbi kati ebyavudde mu kuyimba ate n'ebirala bijja mu gw'omunana waliwo bijja kuba binene nnyo. Ekiggulalo gikyalo njala kiweereza buli Munnayuganda gy'oli kansubire nti kinaakunyumira. Ekiggulalo gikyalo ngenda kijja mu lugero olugamba nti obulamu mutuba bw'otaguwembera togufunako kyamakulu. Obulamu mutuba bw'otaguwembera toddamu gufunako kyamakulu. Lwaki obulamu mutuba? Mwenna bakaddugala bannange naddala Abaganda ne Bannayuganda mwenna omuti omutuba mugumanyi nnyo. Katonda yagutuwanga gwe muti gwe twajjangako engoye zaffe ez'obuwangwa ze tuyita embugo. Era bajjajjaffe naffe zo kyatunyumiro zambala. Naye omutuba ogwo bwe guvaako olugoye balukola batya luvaako lutya? Omutuba ogwo lwe twandiyise eddiba lyagwo mubakola olubugo. Omutenderamu bayita okuggyako olususu lw'omutuba bakuyita kusuubula. Nti tugenze kusuubula mutuba. Kati si kuno okusuubula nti wagenze kusuubula ndibota ngatto oba ngenze kusuubula mpuuta nedda. Kuno bakuyita kusuubula mutuba. Oba kwe kulinga okugujjako olususu olwo mwe tukola olubugo oba mwe tukomaga olubugo. Kati bw'omala okusuubula omutuba ogwo bw'oba oyagala omutuba oguddemu okuwa olugoye olulungi era mu budde obulungi oddamu n'owembera omutuba ogwo bulungi nnyo. Osobola okukozesa obusa bw'ente n'ogusiiga gwonna wojja eddiba eryo n'osibako ekireka. Obuzibu Oluganda lunene nnyo. Ekireka atakimanyi nakyo kankikunnyonnyole. Ekitooke okiraba endagala oziraba nti endagala ziva mu kitooke ekyo nga za kiragala. Ne bwe zigenda zikulirira zitandika okumyukirira bwe ziva mu kumyukirira zifuuka essanja. Kati kye bayita ekireka lwe lulagala olutandise okuyingira okuva mu kkala eya kyenvu nga luyingira okugenda okufuuka essanja. Kati oddira olulagala olwo n'ozisala n'ogenda ng'olwetolooza ku mutuba ogwo gwennyini ng'ogusiba bulungi nnyo ng'omaze oteekako obusa oba otaddeko obukutiya obw'obuso nga bw'osibyeko ng'otaddeko obuyinza n'okukozesa ettaka n'ogusiba bulungi nnyo n'oteekako ebireka ebyo okwo bayita okuwembera omutuba olyoka oddemu obufune. Lwaki mbawadde ekiggulalo kino? Gwe muntu
akera ku makya n'ofuluma n'ogenda n'okola naye n'otafunayo kadde nakamu kawumuzaako obulamu bwe okulya ku ssente ng'okimanyi nti gwe yingini muganda ng'ali ewaka ali mu diaspora omusajja omu yayimba akayimba n'agamba nti baana bange mujjanga ne mulya nti bwe ndivaawo mulikomba endagala naye naawe njala kugamba mu biseera by'omala ng'okola omuzira gukkuba enkuba ekkuba ovuga booda ovuga takisi funayo akaseera oli ku ssente zo kubanga gwe yingini ebintu byonna by'okoleredde ebbanga olunaku lw'ozikira omuntu atayogera naawe yajja okusooka okujja okuyingira okulanga bwe banaaza omulambo gwo n'oggusibwa bakuteekeyo atandika okubuuza ebyapa we biri endagaano n'ensimbi ze walese ku akawunti naye ng'abadde takufaako kati njala kugamba mu bintu byonna by'okola funayo akadde ogenda olye ku ssente zo kuba gwe yingini bw'onooyabika buli kimu ogenda kire kuno ku ssente tuna kye tutwala naye gwe n'okolanga akalogwe nga n'akalogwe bakawo omuddo nga ne weerumya nga bwewerumisizaako olufu bagenda bitunda obulamu tuba bw'otaguwembera toddamu gufunako funa akaseera olye ku nsimbi zo kigula lukikiwedde njala tusimbula vidiyo Video lero njagala tugikwata empola bw'omanyi nti gubongo bwo butono video ne wandibadde ogivaako n'ogisa ku mitimbagano emirala njagala munkwate bulungi buli kigambo kye ngenda okwogera njala mukikwate bulungi ngenda kusooka kuyisa obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka abaagala obwa ddiini saava n'ebyobufuzi mu nninde nga mmaze okukola wakati wa video eno ndyoke mbasunsulire buli mbwa atusooke tugende ku video eyatuleese kati katandisa nkimanyi bulungi bwenna abaganda n'abatali baganda nga mwagala Ssaabasajja Kabaka buli lwe tuba tuli ku mukolo okwa Buganda n'ogwa Uganda bakuba ekitiibwa kya Buganda ekitiibwa kya Buganda waliwo akanyomero wekituuka ne kigamba nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajja baffe abatusooka abaafiirira ensi yaffe Buganda buli muntu yenna akawaayira ako akamanyi lwaki akawaayira ako tekaliimu Wassanya Kalolo Charles Peter Mayiga lwaki tekali Mbamasaza lwaki tekali Mulangira lwaki tekali Mumbejja lwaki kalimu abaana ba leero be Baganda mumpulira bulungi nnyo mukanyomeraako oba mukatunumbaako nti abaana ba leero katulwane okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaatusooka abawalwalira ensi yaffe awo tebayimbawo Ssemakookiro tebayimbawo Jjunju tebayimbawo Nnabagereka tebayimbawo Charles Peter Mayiga tebayimbawo Wassaza tebayimbawo Wagombolola bayimbawo Gomuganda bw'osanga omuntu yenna agamba nti wakyogera ku nsonga za Kabaka nababuulira ekigambo kye bayita ensoole oyo Muganda wa wiiki bbiri mu Luzungu tuyita Baganda lingi oba Muganda lingi okitegedde oli wakugamba nti lwaki obuuza Ssaabasajja Kabaka gyali oyo si Muganda wa njokyo era aliko ekibuuzo mugambe bugambe mu luyimba lwa Buganda oba mu kitiibwa kya Buganda mulimu akawaayiro akagamba abaana ba leero katulwana okukuza Buganda nga tujjukira nnyo bajjajjaffe abaatusooka abaalwanirira ensi yaffe temuliimu Jjunju temuliimu Ssemakookiro temuliimu Ssanga lya Mbogo temuliimu Nnabagereka temuliimu Bamasaza temuliimu Bamagombolola temuliimu Wassanya Kalolo Charles Peter Mayiga mukitegedde bulungi baali bategeeza gwe Muganda era nga kyokola kyekiri mu kitiibwa kya Buganda tebaayo n'omu akubuzaabuza tugenda mu maaso ensonga endala tukimanyi bulungi nnyo nti abantu bangi baagala okwefuula Abaganda nga si Baganda tukimanyi bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka yakatugamba nti abantu bangi abaagala abalowooza nti balumirwa nnyo Buganda kumbe be bafuuwa nnyo Buganda busaaneewo abo nabo gye bali mulwanya entalo okujja Ssaabasajja Kabaka gye bali bamuzisa omutuusa olwaleero mukyazirwana olwa mukyazirwana ebyafaayo biddiringana bitya
mu biseera gye byayita nga nange siri mu butuze n'abamanyi ebyafaayo mukimanyi bulungi nnyo nti mu Bwakabaka abalangira battanga abalangira bannaabwe nga beegwanyiza okufuuka bakabaka ekyo mukimanyi nga byebayambibwako bannyinaabwe abambejja okugjawo kabaka ekyo nakyo mukimanyi bakatikkiro beetabanga mu bikolwa eby'okujjangawo bakabaka mukimanyi n'abalangira bennyini beetabanga mu bikolwa eby'okwekobaana okujjawo kabaka ekyo nakyo mukimanyi kati njala kugamba tebaayo muntu n'omu akugamba nti akulemesa okwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka kubanga ebyafa ne mbaga si mu Buganda mu Bwakabaka bw'ensi zonna ezisinga obungi abalangira battanga abalangira bannaabwe be basuubira ne bagenda kulya Namulondo olaba kibeerawo mmwe mu famire omuzadde n'awandiika ekiraamo kye ne bakiringizaamu ne bategeera ni agenda okusika wallahi bamukolera buli kyonna kye basaana bamugjawo eddama ne lisigala nga kkalu kati bwe kibanga naffe mu bakopi tulwanira mu malaamendo tutta bannaffe betume nti bagenda kusika ate ku Bwakabaka ate nga mukimanyi bulungi nnyo kati njala bagamba ne bw'owulira omulangira simanyi mwana wa Muteesa ng'ayogedde eyo nsobi Obuganda bwalambikibwa mu ssemateeka atali muwandiike nti obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka buyimiriddewo ku Baganda si ku balangira si ku Bambejja si ku Nnaabagereka si ku Katikkiro buyimiriddewo ku Baganda naye ate singa Ssaabasajja Kabaka akyaliwo akasujja avunaanyizibwa okubuulira Baganda n'okuteekerateekera Ssaabasajja Kabaka okula nti akyaliwo akasujja nassuuka bulungi ye jjajjaffe Kasujju Lubinga si wasanya Charles Peter Mayiga owomulangira nawo Mumbejja mumpulidde bulungi nnyo kati olitaddawo n'akubuzaabuzamu ate Simeejonju yayogedde nno talina mukko lyonna wayimirira kuyimirira kwogera njagala ombuulire Ejjunju mu Amerika gyali gye bamutadde ku mikolo gy'akatabaazi gya Ssemwayi Mayiga gye yamusindiseeko amaze ebbanga ki nga talaba kitaawe njagala ombuulire Ejjunju gye yagenze ku mikolo gya Ssemwayi Ssemwayi yategese egiri mu Amerika esime Buganda bemusime Buganda egye emikolo gya Mayiga ng'ayita mu Ssemwe bategese emikolo egyo omubuuza amaze ebbanga ki nga talaba kitaawe era alina obuyinza obwogera ku kitaawe tabulina kankuddemu gwe oyagala kutegeera bw'abanga oli Semako olina amakaago gwe n'omwa mbadde nga nti gwe oba olina amakaago omwana we yalina okusaba olukusa okukyaza abagenyi bw'abanga aga nti munene nnyo okusinga gwe lwaki akusaba olukusa okukyaza abagenyi njala mutegeere ekigambo kimu nti Obuganda buli matigga olw'abantu abatamanyi bulombolombo nanono nga tesijja banenya kubanga abayita Abaganda bangi nga tesi Baganda kati mbale mwira kyemwagala okuwulira kansooke mbazanyira akatambi kano omanyi nabagamba nti enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma munnange okwolesa obwerere bwayo Omuganda yenna akatambi Museveni ke yayogera nti sigenda balwisaayo kaakano. Now, if you hear a Muganda talking Funga Baganda, you know he's an enemy of Baganda, number one. And secondly, an enemy of Uganda and an enemy of Africa. And we shall crush those enemies, as we have done in the past. Boli Omuganda ng'agamba nti ffe ng'Abaganda ng'Abaganda. Mulabe wa Buganda era mulabe wa Uganda mulabe wa Africa. Tujja mukolako nga bwe tubadde tumukolako ebbanga eriise. Era ng'Omuganda n'ogamba nti okyali awo otudde owuliriza wasanya Kalulu Charles Peter Mayiga Saloga Mulenga n'akabinja k'Abaganda beyita Abaganda bawica bbiri mbankosaasidde. Eyo ka statement ekumala okutegeera kikyoliko gwe ng'Omuganda tetugenda kulwawo. Njala muntu agingire abantu mbasabye batagingira tulyoke tusimbule video eno buli mwagenda kutya. Omukulu ono mukatambi kano nabagamba nti enkima gyekoma okulinnya omuti gyekoma okwolesa obwerere bwayo. Omukulu ono yayogedde bw'ati akatambi kano mwakawulidde ne mwate temunnakawulirako wa njala mukawulire bulungi nnyo
mulyoka mutegete bagana musajja si muganda kabaka eyeyita kitaffe kansooke nzireko na wano bulungi nnyo nakano mukawulire bulungi nnyo abaleeta enjogera ya Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono abaleeta engombo ya Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono ennono bantu bolombolombo bikolwa abaleeta engombo Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono mbagamba nti buli muntu wuliriza ebigambo bino ng'oyagala okumanya akabana akatuufu njagala ulize ebigambo kali akasoose nti kabaka eyita kitaffe owulire na kano kengedde obaddiramu olyoka omanya akabana akatuufu muli bulungi nnyo abaleeta enjogera ya Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono kabaka kintu bwe yamala okutereeza bino bye tutambuliramu leero n'agenda okuyigga teyadda be yali nabo ne batayogera bagamba bugambi kintu abuze abamu bagamba bamuttirayo abalala nti nsolo ze zamutta ng'ayigga naye olw'okuba baatya nnyo bagamba bugambi Ssaabasajja Kabaka awangaale abali eri ebbali baleme kulowooza nti Buganda evuddemu omutawaana gyekya abaleeta engombo egamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale baali nnono mu Buganda tetulina bantu bayita baali nnono tulina Baganda Abaganda bayimiriddewo ku bulombolombo n'ennono ennono si bantu ennono bikolwa saako obulombolombo ate era mu Buganda tesobola kugamba muntu awangaale ng'akisizza omukono mu ngabo naddala nga mutanda tetugamba muntu kabeere muntu wo ng'afudde nga si Ssaabasajja Kabaka tasobola mugamba nti awangaaliribwa tosobola kugamba muntu wo ng'afudde taata we afudde taata munnange wangaala no omutanda Ssaabasajja Kabaka awangaala ng'atudde ku Namulondo ekyovula nti bw'akisa omukono ffe kutuyita okufa tumuyita Ssekabaka kubanga abaakisizza omukono mu ngabo era tetugamba nti awangaale teri muntu mulala teri mufu awangaala teri mufu akola ki awangaala omwami ono kyakola bakiyita reverse psychology mu kuteekateeka kwalimu okuteekateeka Abaganda ku kiki ekijja ali mu kukola omanyi buno obusajja bwasoma Soviet Union politics mwenna batamanyi Soviet Union politics ye politics Museveni gwazanya Mayiga gwazanya bakuteekateeka nga tebannakola kintu kigenda okugwa nga bamaze okuteekateeka otokoga twakimanya kijja kubeerawo tewali kyakola oyo Soviet Union politics Museveni gwazanya ne Mayiga gwabazanya ali mu kubateekateeka yeesonga lwaki ayogera ebigambo ebyo naye ekiri atabaala kyekiri n'asigadde munju sijja kuleekaana nnyo na musajja ono lw'ensonga mulina kye mwagala okuwulira kyekirwa bwe najja ne mbagamba nti omutanda yakyala ewa Kasujja ng'enaku z'omwezi 21 omwezi guli oguwedde tewali Mmengo yavaayo n'ayogera bwe yasirika paka ng'emisinde gikoze eki gituuse ku lw'omukaaga lwe yajja n'agaa nti Ssaabasajja Kabaka taliiwo
nenzija nembazanyira akatambi kange ne baga nti no abalimba balina enteekateeka. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda buli mwaka abeera ne programu enteeketeeke ey'okusiima alabikeko eri abantu be. Programu zino zimanyikiddwa bulungi nnyo. Esooka nga ggalawo omwaka mu Lubiri Emmengo mu Nkuuka. Ssaabasajja Kabaka teyalabikako. Ku mazaalibwa ge ku misinde gye mwakeera okudduka egitali gya Kabaka egyali gy'amayiga teyalabikako. Masaza Kaapu mu kumuggalawo omwaka guli teyalabikako. Leero bwe nga wasanyagulawo empiira gy'ebika by'Abaganda, Ssaabasajja Kabaka teyasiima kulabikako olw'ensonga nti balina mission. Omukulu ono mu katambi kamu yagamba nti kati nze sisobola kuleekaana n'abaana abasajja nga nze nsobola okusinzira gye nsinzidde ne nsobola okuyita abantu emitwalo 10 ne bajja. Naye kiki ekyatuuka ku masaza ku kugula ebika by'Abaganda emitwalo 10 gy'alagawa? Mayiga abantu tebakwagala nga gwe baagala Ssaabasajja Kabaka, nyongera okujjukiza so si ggwe baagala Ssaabasajja Kabaka. N'olwekyo komya akamanyiiro akasumagiza eyalira tewuyita kyotali, twagala Ssaabasajja Kabaka. Kasooke mbazzeeko emabega ekigenda okussa Ssaabasajja Kabaka nga bagenda omutta be bano wano wammanga. Bakulirwa Yoseriti Bahabulwa Lutabayisibwa mutabani wa Kareekyezi ensi yate Muzezere Nsanga Bisiru Museveni, mutabani wa Muhoozi Kanyarugaba, Janet Kembabazi, Wasanya Kalulu Charles Peter Mayiga, John Katende, Douglas Mukiibi, Apuli David Wasajja, Sarah Kagere muwala wa Peter Muliira, Agnes Naloga muwala wa Walusimbi Mpanga, saako ne bba waabwe Gwenjo babuulirako ebujjakaawo. Ekigenda omussa Ssaabasajja Kabaka kyekiruwa? Ssaabasajja Kabaka ebintu bingi bibadde bamukweka bana basajja ne bagabana ettaka lya Buganda na buli kimu bye batayagala kufiirwa ate nga bamuyitako empalana Kasiggo. Mujjukira bulungi nnyo nti nga bwe mbategeeza wali nti nga ntandika vidiyo eno nti Bwakabaka obw'enjawulo okwetoola ensi yonna abalangira batta balangira bannaabwe era abalangira batta bakabaka abaliko n'ebyobufuzi abafuzi bazze batta bannaabwe nga n'ekyokulaba Uganda ffe takkojjaawo so si kipya kati buli mwakitegeere bw'oli omulanga bamukozesa okwogera ebiga byayogera eba bamutegese state bemutegese so si Kabaka obuvunaanyizibwa Abaganda era tebakusiriwaza. Kati omukulu John Katende ye master planner okusaanyawo Ssaabasajja Kabaka. Era nga otwogerera essaawa ze batuuza meeting ku meeting okulaba nti Ssaabasajja Kabaka tadda. Mujjukire nti waliwo ebyafaayo bye twagala biddiringane nga ffe weetuli abaana ba Buganda. Ssekabaka Daudi Chwa yakisiza omukono ebweru w'eggwanga oba ebweru wa Buganda. Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa naye yakisiza omukono ebweru w'eggwanga lya Uganda oba ebweru w'eggwanga lya bajjajjaabwe erya Buganda. Na kino bwe batyo bwe baagala okukikola nti n'omuzzukulu naye akisiza omukono ebweru w'eggwanga bo bagabane emaali na buli kimu kisaane nga bwe bakyagala. Manyi okukola vidiyo zino si nnyangu za kuluka information ng'ogijja mu ngalabi eno bw'eti ng'etambula nga bw'ina ndoza mutegedde bulungi nnyo. Mutagenge Sidiini Saava wendaga nkyali wono. Wendaga. Ndoza mutegedde bulungi nnyo. Najja naye mbakubira omulago obutakumula mbaga nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa. Wabula saabagamba nti bamuwambye bamututte mu kifo gundi bagundi. Ebiseera ebisinga mu kye tuyita intelligence n'okwongera okufuna information eddako n'eddako. Towaayo 10 ku 10 ku information yo kubanga oba ow'omulabe wo okwetegekera kye kiddako. Nkiddamu. Bwe najja ne baga nti Ssaabasajja Kabaka awambiddwa saabawa byonna kubanga nange omulabe muwa obudde akole buli kyayagala nga mulaba information emu ngisigaza nga njagala kumanya kikyazaako
mbamba tegezeza kye bamategeza nga ngoberera saakubulya nti bamututte wano bamutadde no kubanga nze system yange ne intelligence yange siwa mulabe chance kuetereza no sichikola ate video etandise kavudde kwanjula tebayo omuntu yenna kugati Ssaabasajja Kabaka ali mu America ekyo kifu tebayo omuntu yenna gati Ssaabasajja Kabaka ali Bugirimani ekyo kifu tebayo omuntu agandi Ssaabasajja Kabaka ali Bungereza ekyo kifu bwe fufulurufu nkiddemu tebayo kugamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu America tebayo agandi Ssaabasajja Kabaka ali mu Germany nti ali Bungereza nedda Ssaabasajja Kabaka Magulu Nyondo bwe yawambibwa yatwalibwa ku lukalu lwa Africa mu ssaawa zino wesigenda bawa nsi na kifo waali kubanga nze omulaba entambula naye reference njazire ne wetwali mu International Criminal Court obanga tuli mu kooti y'ensi yonna reference njazireeta nenjala tegeeza abaganda mwenna Ssaabasajja Kabaka yawambibwa n'atwalibwa wakati wo mu Central Africa ne mu Southern Africa Central Africa ne mu Southern Africa ne buli kimu ekitambula tukimanyi ekigenda maaso era tali ku bujjanjabi bamuwamba akomawo tafuna kuba talina musawo ku lukalu lwa Africa bano gye bamuwamba omutwala kati gwalina obwongo olw'omuntu ogukola osobola okukozesa intelligence yo n'abaganda abali mu security okubuulira Central Africa ne Southern Africa golondewo naye nga ffe tumanyi lwakuba nti twagala kuwa information 100% kuwa mulabe waffe kuddamu okwetegeka kukola kyalina kukola so Peter Mayiga John Katende Agnes Nabaloga Semwai Iso Muhoozi Museveni we know each and everything ekisokera ddala mu meeting eyatudde olunaku lwajjo mu maka ago mukulu John Katende nanyini Ebons yabaddemu omukulu gwe bayita Mpanga erimu John Katende kennyini Peter Mayiga Douglas Mukiibi David Wasajjapuuli Sarah Kagere Agnes Nabaloga mwabadde ku Tanka Hill Embuyenga mu maka ga Katende mu meeting eno mwagambye temumanyi butya omuzimu gwalumye gye kujja information era ndowooza mwakyogedde bulungi nnyo kubanga nange kennyini seemanyi naye nabagamba nti mwe abatali baganda kijja batwalira obudde n'abeeyita abaganda okumanya nti omuganda mpisa na bulombolombo na nnono era ne mbagamba enkweze mukulu okusaanyawo kabaka ne Bwakabaka n'Abanyarwanda be mukukuta nabo batayi information nakyo mukimanye ebisigadde bireeta byokka ne mutuuka n'ogga nti alumbira aleka alina omwana wa kabaka gwakwana mukulu John Katende njala kugamba musajja mukulu myaka gikubidde akatambaala sikyakwana tebankwana nze akali enkoko kaafa tekaliiwo kyobomanya ekyokubiri nze sinze muntu asobola okuyimirira mu bigere ebyange ne neesimba mu bwenyi bw'omumbejja nti mutokota tekisoboka kuba sibamanyi na bamanya kyovula nti mba ntandika video zino nsooka kubuuza ku bannayuganda abalangira n'abambejja basaava ne bannava kubanga mbawa ekitiibwa kati gwe bw'ogamba tisimanyi nnyo omwana wa kabaka akomukubye kafu muli kacyamu okitegedde bulungi nnyo era omweriko mwenna mwakkiriza bulungi nnyo nti mwagala gavumenti ya Yoseri eyongereyo abatujju bagende bakole kye bakola kyonna okulanga bamaliza Ssaabasajja Kabaka temwagala dde waka kubanga mukimanyi
waddire waka kigenda kubeera miwunyo ekyo nga muli mu meeting eri ku tanka hiro muyenga ndowooza mwasindiseeko n'omuntu omwe amanya ge ye Paulo ajje kuwa ne Butuluki ano ane monsonyi mukatono ndoza mwasindiseko n'omuntu omu wano Paulo ajje kwa Butuluki anoonye muzzukulu wa Lumbuyo n'ayogera mukole kye mukola kyonna njala bagamba gwego mwasindise nga mumwewulira bw'abanga njagala agende ku poliisi yonna ennene mu Istanbul mu kibuga ttako bagende ku Ministry of Foreign Affairs ajja kunfuna naye kitali ekyo mwegendereze Abaganda abeetaba mu kutta Ssekabaka Daudi Chwa Abaganda abeetaba mu kutta Ssekabaka Muteesa famire zammwe tuzimanyi era namwe Abaganda abeetaba mu kutta kwagala okutta mwana wa Muteesa Mutebi nze ngamba mwabattanga lulinga information tesobola kutambula kati kijja kuba kizibu nnyo kubanga twagala kutegeeza Abaganda kye kigenda maaso ku ssaawa zino mu meeting ere gwe mwasindise Paulo musaasidde kuba gwanoonya tamumanyi gwoyinza okubonda ku video kunoza nti odaba yono ayogere ssaawa zino naye nkusaasidde ekyo tukivuddeko genda mu maaso ng'onoonya ojja kunfuna Mayiga mu meeting ere yagambye tugenda kukola kyonna ekisoboka nga tetwagala kukola nsobi yonna tujja omwami ono kubanga takyali wa mugaso kubanga bw'ogamba tumwongere bafune treatment tubanga abeekuba eggoolo tumwetaaga mu ngeri yonna nga mufu kubanga already ye mufu atambula bigambo bya Mayiga nga kaatiriza ebigambo bya mukama we namugamba kijja kuba kyangu nnyo okuteekako empologomento likyalisema kookiro mumusigale nga mutwala ebibugagga bya Buganda nga mbyagala naye akali amaggwa ke kagamanya enkyusa naye munaakozesa ebigambo ebikawufu ng'omususa okugezaako okutiisa okukanga mujja kwekanga nga mwekenyini mwekanze okutiisa si bikolwa wabula okutiisa wa butiitiizi Abaganda baagala Ssaabasajja Kabaka Abaganda tuli mu kkungubaga buli muntu yenna amanyi nti olina ekika kye weddira ye ssaawa ozire buli mupiira gw'ekikaago togenda yekobe musambi kobe muwagizi muzire emipiira gy'ebika muzire emipiira gy'amasaza muzire emikolo gya Bulange muzire emikolo gya Kabaka gyonna egitekebwa Kabaka taliiwo ssaawa yakwesiba bimyu ssaawa yakwesiba mbogo ssaawa yakwekalakaasa buli muntu yenna azannyira mu Bwakabaka bwa Buganda n'obuwangwa n'ennono obwogenda kuleeta obuzibu Mayiga okali addakaddadde envunyogirira mu katiko naye ekulinze emmundu ezikwewaza era zezewazanga n'enguli Obote ojja kumbuuza olwaleero Obote yafanga ne Muteesa gwe yatta lwaki Abaganda bakyawala n'Obote ng'ate gwe bamuwalanirako yafadda ojja kitegeera nkubu Mayiga Abaganda bakyawala n'Obote omugenzi ng'ate gwe bamuwalanirako Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa yafa gwe yatta naye yafa tondu betwalekerawo okuwalana naye ottoono guno omulembe ogulina essimu nga gutegeera gwogera information ne bw'onoofungula obwengulabo n'obulaga Obuganda tolina kyogenda kukyusa ssaawa y'Abaganda kwesiba bimyu ssaawa yakwesiba mbugo teri kintu ki buli muntu yenna yeetaba ku mukono oguliko ekintu kya Buganda oba olidde mu Buganda olukwe oba oli mu Amerika oba oli mu Bungereza oba oli Uganda oba oli luddawa oba olidde mu Buganda olukwe bano ekibasaanyawo musajja mu lulu nakwagala kusaanya Obuganda naye njongera okujjukiza Mayiga ne Museveni
naawe omuganda ali eyo nkujjukiza okuva lwewangangusa Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa lawanga okukira Bungereza nebuwangusa Ssekabaka Daudi Chwa buli mukulembeze yenna abadde ajja okufutubbala mu Buganda abadde asanya Omuganda naye Omuganda tayiga nakati olwalira essaawa zino kye tuli kubasanya Omuganda Obote kenyini yasanya Omuganda nakati basanya Omuganda g'Omuganda atayiga wabaki Omuganda atayiga wabaki naawe awangalira mu Buganda wagula ettaka teryakugobye toyiga lwaki basanya Omuganda yakusenza lwaki toyiga kino kibagamba mayiga Obuganda mpisa Obuganda bulombolombo na nnono tolina kyosobola kukola ne boona okikola ojja kuba weekolidde akabazzikukulo ne boona ogenda essumba wanga n'ogenda luddawa n'otambula ng'oli bwereere n'ologa n'okola buli kimu omala biseera ng'anyiigira mu nzikiza kubanga tolina kyogenda kukola kale ye osobola omusaanyaawo tosobola kusaanyaawo Baganda ye osobola omusaanya tosobola kusaanyaawo Baganda naye ate Omuganda awalana n'ekiwunya batakyakiwulira nga wakuwalana so bategezezza bantu tebaagala Ssaabasajja kudda nga mulamu kubanga jjukira yabadde ava w'akasujja oba amuwambidde ne bamutuwala gye bamukukusiriza nze buli kimu kirina details nzirina naye mbage towa mulabewo budde kumanya kiki kyonna kyolina ku information yonna gy'olina towa mulabe budde kyobula nze bwe nkola video zange nkola video nga naali mu seemwayi wa mu SMC aganiyo n'omuvubuka kiki kubanga mba mmanyi the moment kastankuwa full details za information ogenda kukyusa kati nze mba njagala nkusiba akalipo nkugambye gwayagala okumanya Ssaabasajja Kabaka gye bamuwambira bamutwala kebera mu Southern Central Africa ojja mufuna naye nga bamusirye bamukola buli kye baagala kubanga tebaagala dde Buganda naye okwekalakasa kwammwe nga mwekalakasa mugenda ku magombola mugenda e Mengo mwambadde embugo munoonye mayiga ne famire n'abantu baabwe kijja kuba kimaze guli mukamuki mukibya mukitegedde bulungi nnyo eyo embeera eriwo olwali mu Buganda buli Muganda yenna nayagaliza Buganda saawa yakwekalakasa olita kutiisa zirwakuba nti munne sirina kataano nandibadde nalajambalidde dda ku mugongo gye nandiise mu Indian Ocean nandituuse tebaayo Muganda wa wiiki bbiri akutiisatiisa kubanga tebamanyi kiki Omuganda kyali tebamanyi mitendera na buvunaanyizibwa Omuganda bw'ayitamu kufuuka Muganda kubanga bo tebalumwa teri Munyarwanda yeyita Muganda agenda kulumwa nga Obuganda busaanyeewo teri yeyita Munyarwanda Muganda nga agenda kulumwa nga bakugyeko ettaka kubanga bo be bali mu kintu ekyo omusajja Mayiga Omunyarwanda afutubbadde Mengo ali mu kudda ku leedi ayogeranga eyanoba ayogera buli kyayagala nga atiisatiisa akanga ne boona oyogera oluzungu n'olubala mu ssefuliya ekyobusiru ky'olina era kye kimu kye ngamye n'oli kulisoobole ogamba nti oli Muganda oba oli Munnayuganda ne mulemwa n'okufuna olulimi lw'eggwanga olwogerwamu oluteesebwamu olu ku luzungu ate nga tewakolonizing Babongo Mayiga atula ku TV n'atandika okwogera eyeeyita Omuganda njagala mbulyo Katikkiro wa Buganda ombwati eyali atandise okweyisa n'okwebulankanya ng'omukulu ono bw'atuula n'atandika okwogera ebigambo bino wammanga wanda ka upload nze simanyi nakabazanyira ku Sande naye ono kambwe kukuliwa ekitibwa Dani Muleka tugende ngira bazanyira video 2 then tugende ku video yetu video yani yoli bali abasajja abafu Jakonze mukimanyi nti omulundi guno nandi Katikkiro yafunye obukulu bungi kubanga Katikkiro sigula oteekako abataka era sigula obanjula abataka layini namba kituva tulayira mulinka limutabani wa gundi bwamu za mukitegedde jajja fono okumanya ensonga ekalubi
bino bigambo bye. Katikkiro ndeka kutuzannya akazannyo ogambye nti bwe yabadde ava okujjanjabibwa n'atuuka ku kisaawa Entebbe ne bamuzaayo yamaze kuzirikwa n'omuyoola n'omuzaayo eri gy'ava kabaka wayagamba titaliiyo ate gw'otugamba tije yazze dwaliro ki gye wamutaddemu olwaleero luno lwennyini tubuulire otulage kabaka mu ddoboozi lye maanyi ge oba naawe oli muwambe fanga omusajja jima gy'oli yogera nti oli muwambe baganye kwogera bakwogeza bwogeza tutegeere tinaawe oli muwambe naye tuli bakoowu tuli banyiivu tuwe kabaka leka kutussa otwese ennaku tuli bakoowu era tuli bakoowu ate tuli bakambwe tuwe kabaka olwaleero oba naawe ng'oli muwambe yogera nti ndi muwambe ofe ng'omusajja wetuli neweewuunye ali mu kwagala okutta Ssaabasajja Kabaka abeera mu mabaala ng'anywa mwenge kubanga ye ebikola byabeeramu. Kati ndowooza awo katuveewo mutegedde information gye baamuwambira gye baamukukusa gye baamutwala mbawadde location gye musobola okunoonyezaamu ebisigadde mubanje Ssaabasajja Kabaka. Kati video egenze mu kitundu ekyokubiri mutaginge Dini Sava n'akabinja k'abanyampi bonna bali ku social media aboogera bitakwatagana ng'empale za Museveni kisokera ddala ngenda kusaba comrade mwenna buli akola video ng'oyagala enkyukakyuka ngenda kusaba ekigambo kimu. Omukulu Retired Colonel Kizza Besigye mumuleka akola emirimu gye gyonna mumuleka atambula ensi yonna please twabagamba ensonga zonna ezikwatagana ku FDC ne Kizza mumuleka akola byayagala temumwogerako mumuleke ekyo nkibasaba. Ekyokubiri omuntu gwe bayita Mathias Mpuuga Nsamba n'akabinja mubaleke temuboogerako bakole buli kimu kye baagala bakikole mubaleke. Bano ba YouTubers abali ku social media bavuma Kyagulanyi mubaleke let them be bakole buli kimu kye baagala mubaleke kubanga okulwanyisa Kyagulanyi oba weerwanyisiza abavuma Kyagulanyi mubaleke kuba gwe mulimu naye wavudde omwami omwajja n'akola ekigambo n'agamba ye asobola okusuula Nuupu mu lunaku lumu naye ebigambo bino yabyogedde nga nange kennyini yali antuusizaako ebigambo ebikyamu ne mmuleka. Kati mukulu Dini Sava kansubire nti video egenda kutukako wakwoli buli omu ogenda kutya njagala musalesale video mugite ku mutimbagano gwonna obegenda ne kwa Lujaze ne ku Seni njagala egendeyo omukulu tumumala akamba yaaya akasengula ennyonyi ekiro gyobera nti ebege bweneekesa tegenda kukola ki kutuuka gyeraga. Okusookera ddala njala tegeeza mwena bannayuganda omukulu oyo mukozi wa kitongole ekya Criminal Intelligence Unit ekikulu Ddamulira azwero mukozi wa kitongole kya ISO ekikulu Katabaazi the same time mukozi w'ekitongole kya CMI oyo Dindu Bwasava ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Ekyokusatu musajja mukolobero bwe ngamba mukolobero ye muntu eyeetaba mu bikolwa eby'obufere ng'afera abaana bagamba nti yali abatwala e Bulaaya nga talina kampuni ekola ki etwala abaana n'abakolako ebikolwa eby'obufere n'abafera. Ekyasinze okunjigula okutu bye bino biga byeyogedde nopunjaji kubanjiteeke ku ttaka kati bwe mbache mwagala. I can end it seriously. Mbaleka bulesi amazima mbaleka bulesi mukole ebyammwe naku Bobi Wine lwalikkiriza mu interviewing one on one naye gwe lwolimanya nti nensi ekyusa era asobola kugenda ku interview z'abanne bali batatya abamutya n'abayaya abafaanana batya mwe bakyali mweze si batya kambabuulire mazima si batya muyadde n'olunaku n'olu kebeseke mbyeje
Pati yokubiri kavudde kwanjula katandise. Mukulu Dini Lwa Sava. Kansoke nkwashuwalinge oba nkuwe ekisuubizo kino. Tolifuna oba tolituulako bwenyina Robert Kyagulanyi Ssentamu omuggyemu ekigambo wadde omubuuza nti obumyu bwe bwakoze eki bwazadde. Tolikifuna. Kabere mukyala we Babi Itungo tolisobola kutuula n'embwenyi omubuuzi abaana babakozezza ate oba managiza ate it is important tekisoboka. Ensi etakumanyi kati kanjitegeeze obuzibu bwo. Ekisookera ddala weetaaga osooka otwalako ebutabika bakkebere engalabi yo beekola bulungi. Olabika wayita ttembo nga tomanyi. Obusungu ono obusungu abujjawa. Omukulu ono akoze programu nyingi omwani neyokuwaliza mukyala kasiwuukira nti yatakasiwuukira mwabira bulungi nnyo nenzija ne mwanganga era bombuuza gye yakoma ne vidiyo eyo tasobola kukubuulira wa gye yakoma ne vidiyo eyo tasobola kukubuulira. Ekyo si kyekikulu. Ekikulu kyekirwa. Omwami ono alina ekintu kyazanya nga sinagenda ku information yennyini. Njagala mwotagingire famire y'omukyala gwe bayita omugenzi eyali girlfriend we omukyala bamuyita Bolin. Mugintagingire ne boyfriend we bajje wano. Tuleke tuluve ku ntono. Bolini yono. Dini Sava omwalo nombayo bamuyita Bolini. Mukyalo ono b'okola nabo n'abaakutolokako bamumanyi bulungi nnyo omukyalo ono Bolin. Bo bamanyi omukyalo oyo omwami ono bw'ati bw'akola ebintu bye mu kusookera ddala. Munnamawulire yagasoma ekyo kituufu agobeddwa ku buli leediyo ne TV gy'omanyi mu Uganda. Lwakubega na mpisa mbi ne bamugoba. N'asalawo yeekozese. Mu kwekosa n'asigala ng'akola emize gye egimu giruwa. Si mufere mulwadde. Ate mu kuluma teri yamukwatira nsawo. Omwami ono asobola okukolako emboozi nga nfu. Kati olw'okuba nti abantu abamu balina amanya tebaagala boogerako. Ye kennyini ng'ate akusindikira omuntu we ng'ajja ayogera naawe. Nti owaayi omusajja ono nze mumanyi ne tukoze tutya okubanga programu eno agiyimiza obutakwogerako. Oyinamu kasente. Kati olw'okuba abantu batyo boogerako ng'okwata akasente ng'okamuwa eyo programu ng'agivaako agenza akikola ebbanga. Okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu all along. Bwe yasooka n'amutuukirira ng'omuntu president n'agaana omujja ku interview n'atandika omukuba n'amusindikirako n'amutuukira mugamba ayagala ssente amuveeko. President n'amugamba sirina kye nsobola kukola ku nsonga z'oyogera kuba sizimanyi oluwadde mbogenda maaso kubanga sinadde n'ekikumi wadde ekikuba ennyonyi sikirina. Genda okole ky'oyagala. Awo wava okulya n'okkomba essowaani. We wava obusungu. Naye nga baakozeeko ebikolobero bonna abadde abajjako ssente. Akakodi akabadde akakozesa akaliva psychology ng'ajja nakukolako blackmail propaganda. Bw'omala n'akusaba ssente bw'ogaana ozzimuwa. Bw'ogaana ozzimuwa ng'akukalakata. Bwe nafuna obuzibu omwami ono yava n'akola video ngenda gizanyeko eddakiika zigenda kubeera 2 mbasumula information mugenda kutya mu recording. Bino bye yayogera. Ya kipayopayo olw'okuba nti tulina bye twetaaga okukkatiriza. Oba kino kibayita breaking news kitwandyagadde okuba n'amawulire agamekusifu ge tulina olwaleero. Adini Lubowa Sava era butereevu wano ku Africa Special ne bannaffe abamu Caronet Global Services, Freeways Property Consultancy saako n'abalala bonna abateekamu essente nga Mpongo African Restaurant wamu ne Sheikh Ziani omusomi w'edduwa. Tetugenda kulwawo kyenjagala okubategeeza kiri kimu after confirmed exclusive information
from our sources. Fred Kajuri Lumbuye abangi gwe bamanyi nga Chemical ali mu Uganda. Era nga wetwogerera okuva essaawa zino ne meeting ey'okuba etandise oluvannyuma lw'okumukunya bukyanga ayingira wano mu ggwanga erya Uganda. Abasajja yabasabye bamutwala agenda asisinkane nannyini ssente, the man of all seasons, General Salim Saleh Akandwanaho. Bwe twogerera obudde buno saagala mukyamuukirire nnyo, naye mbabuulidde nti ekiriwo we twogerera kati bali mu kumiitinga. TMC Mbagesigira kuzanya vili kubana jibatedde emisana. Saavaayo mulumba ne mmuleka akole buli kasasiro nagwayagala. Najja n'akola ekintu ekimu ku madamu zena Zedriga ne bambe ba parliament ba Nuupu ne tumuleka n'akola buli kyayagala. Naye abadde alina ekintu kyakola nga afuna member parliament n'abawa ensimbi bamubegera information okuva mu parliament ne ya Nuupu bagimuwa najja n'ayogera. Era mu katambike mwawulidde ng'ayogera ne Edi Mutwe ng'amuyisaamu olugaayo yayogedde ku futuso y'omu kwesagala kuddamu kwa maliki airplay kubanda mbagamba dda nga y'omu ku sources ze n'abalala abadde bamubegera kati bintu byadde akola nga bayinza omuyita omuwa sente zitaliwo nze yankolako propaganda ne muleka wichinga bina muwoninga ne mugato toddamu n'olumba oba okulumba omuntu yenna akola programu zo tuddamu kulumba omuntu wankyukakyuka n'enkyukakyuka gireke tulumba Kyagulanyi n'awaka ne mugamba weesonyiwe Kyagulanyi nja kukwabya ng'awakana. Wagambye osobola okusuula Nuupu gw'omuntu omu naye maanyi g'oteekamu singa osoose n'ozimbira obwana bw'ennyumba ne landiroodi n'omusasula both woosula ne wookolera kyewandisoosa okukola kubanga tojja kisobola. Ekyokubiri, bw'ogamba togenda sula Nuupu ogyetisse ku mutwe kumenya oba epangisa mu nju yo nti ogenda gisuula. Nga wagitandika dda nga yakatandika. Muganda wange tolina kyosobola kukola. Just amajani g'oteeka ku caayi amangi ge gakubuzaabuza era gakwambaze galubi n'olowooza nti otegera naye okutegera kutono nnyo. Kendeeza amajani. Kale tugenda ku lwayo. Omukulu ono Dini Sava ogambye nti oyagala kusuula Nuupu ng'era okozesa abantu bali mu Nuupu bakuwa information. Kati nange ngenda kukulaga olwaleero tika kampuni kaka TNT gano ge mazike kubanga si mazima. Programu yono gyayita TNT ge mazima bagiyita TNT ge mazike si mazima. Kati programu yono kampuni ya TNT ge mazike njagala nkulagire ko lwente ngenda gikuba njisuule. Utuvira ku video ngotate matema muntu gwono omanya. Ati na obadde okozesa Nuupu kubega. Babegge bakuleetere. Na ngenda kukozesa babo mwe n'amanya ebiddako. Eddagala ly'omuliro gubeera mu ki? Omukulu ono mu information gye mugenda okuwuliriza teri maloboozi gange. Kati nga bwe yaga nti asobola okukola akavuyo okusuula Nuupu naye kakoleka akavuyo. Kakoleka akavuyo kitegeere. Deka nsoke mbwako preamble. Omukulu ono omuwala gwe nabaposting lunaku lwajjo yamukwana n'amusigula okuva ku maka ga bbaawe. Omuwala ono ne bafuuka omwami n'omukyala. Omwami omukyala n'investinga ssente mu bizinesi za ddiini n'atuuka okubanja ssente ddiini agana osasula ssente. Dini ekyavaamu n'akwata omuwala ono n'amutta n'amutwala amuvuga n'amutwala ewaabwe ng'omuwala ali lubuto lwa myezi 7 nga ne family tetegedde nga tewaliwo de postmortem buli kimu nga state yemuyambako. Kati nze nga bwe ngamba nti zebampita Chemical saagala biteredde kati naffe katukwabye.
ebisigadde muli neebaza buli muntu kwata essimu yo njagala muwulire ebintu bino mugenda kutya emitima gy'abasajja bano gwa lutinkudde ku lunaku olw'essande ku ssaawa 8:30 nali nva na ku kyaki ngenda okuzzaako essimu nga ndabako ebifaananyi bye ekifaananyi ekimu nga ali wakati mu kkubo kyekifaananyi kya accidenti then ekifaananyi ekyokubiri nga kiraga yali mu mochare kuba kyali kiraga nti kyamisana ng'era bamubisse essuuka okukoma mu kifuba ng'ekifaananyi kisooka kiraga nti kyakiro naye nga kiraga nti yali ali wakati mu kkubo emmotoka ng'emukubye yali alaga nti avuddemu omusaayi mu nnyindo naye nga talina kiwundu kyonna kwe kusoma messages ezaali ziwerekera ekifaananyi ekyo ebifaananyi ebyo ebibiri omuntu eyali abimpeereza era ng'ambuulira nti Borin Bazayire yali afudde ng'afiiridde mu kabenje nti emmotoka yamutomera n'afiirawo mbulaga bibifaananyi ebyo byampeereza naye ku lunaku olw'omukaaga zaali ssaawa 11 nayogera ne Borin Bazayire twakyatinga ku WhatsApp kyati teyali nnene nnyo tetwayogerera bbanga ddene naye twakoma okwogera essaawa nzijjukira zaali ssaawa 11:46 bwe twakoma okwogera yanaŋŋamba tuli bulungi tetulina ttabbu tetulina buzibu bwonna kati enkera ssaawa 8:30 ez'emisana wenfunira amawulire ago omuntu eyabika Borin nti afudde yali Dini Lobowasaava ye yalangirira eya breaking amawulire ago era yafulumya ebifaananyi ebyo ebiriri ekimu nga agaŋŋalamye mu kkubo wakati wagamba nti we yafunira accidenti ekyokubiri nga kyamuggwanika era nga kikulaga kiina layiti bulungi kyali kifaananyi kya misana bwe yali afulumya ebifaananyi bye yagamba nti Borin Bazayire actually yateeka ku mukutu ogwa TMC gano mazima nagamba nti tufiiriddwa omu ku bakozi bannaffe Borin Bazayire emmotoka yamutomedde n'afiirawo mbulaga yakozesa past tense emmotoka yamutomedde n'afiirawo so si emmotoka emutomedde n'afiirawo naye nga alina ebifaananyi ebyekiro ebya accidenti naye ebifaananyi ebyo ebyekiro teyalaga nti oba baali bamuweereza biweereze oba ye kennyini yeyabikuba wabula ye yaweereza kifaananyi ekyo ekyekiro then n'ekifaananyi ekyemisana ekiraga ng'omu ddala nga kiraga nti kiina layiti oba oliawo ekiraga nti omulambo gwali mu ggwanika era n'agamba omulambo guli mulago gye baagututte mu communication ya Dini Lobowasaava yagamba nti baamutomedde ngadda ewaka ewuwe era nga bw'otunuulira ekifaananyi kye yafulumya nga omulambo gulaga nti guli mu kkubo nga lya ttaka nti baamutomedde dda ewuwe era ekikubo ekyedda ewa Borin wabadde abeera kya ttaka oweta n'okuva ku koolaasi n'odda ku ttaka ku kikubo eky'ettaka amawulire ye yagatambuza awo abaana bonna n'abaali bakola ne Borin ne batandika okuba nga ate bakubira abantu abalala okubabuulira Dini Lobowasaava talina muntu yenna gwe yali akubidde essimu ku bantu baakolagana nabo oba be yali akolagana nabo n'abo abaali abakozi ba TMC gano mazima n'ababikira Borin taliiyo wadde omuntu omu bw'ati
ne kanso oba looya wa kampuni ye gwe yateekawo nga kampuni ye gwe bayita Robert naye teyamukubira kumubikira wabula baba baziika ku lunaku olw'okuziika lwe yamukubira n'amugamba nti Borin yafudde emmotoka yamukubye n'afiirawo naye nga Borin gw'abadde atuma ewa kanso buli lunaku buli kimu kyonna kyonna ky'aba ayagala ewa looya Borin yakitambuza ng'olaba attachment eriwo wakati wa kanso Dean ne Borin nga y'amaanyi nti bwe yandibadde afunye obuzibu bwonna be bamu ku bantu abandisoose okutegeera nti Borin afunye obuzibu ABCD. Ku lunaku olw'Essande olwennyene Dean Lobowasava yagenda mu ddwaliro e Mulago n'aggyayo omulambo tewali amanyi yaguggyayo atya n'aguggyayo n'aguleeta ku woofiisi wapangisa awantu waali apangisawo bupangisa si waka wuwe wabula we yaguleeta n'akumaawo olumbe ne weebuuza awantu nga toli waka wuwo ekikuggisayo omulambo oguleete awantu woopangisa nga waliwo ofiisi zo just okumaawo olumbe kyekyaki era ku lunaku olw'ekiro saawa zaalinga 4 zaalinga 5 ez'ekiro poliisi nejja mu kifo ekyo naye bye yayogera ne Dean tewali yamanya yamalawo kiseera kitono nnyo poliisi neeyabuka neevaawo neegenda era obudde buba bukya Dean n'ateeka omulambo mu mmotoka n'aguvuga n'agutwala Embarara ebwabwe wa Borin. Borin mukyalo Munyankole azaalibwa Mbarara yewaabwe alabagana ne Dean Lobowasava nga Dean bamaze omugoba ku BBS Telefayina olw'emivuyo gye baamuzuulamu okulya ssente mu bantu okukola stories ebicupuli n'ebirala ebiringa ebyo ne bamugoba ku BBS naye agenda okujja ku BBS baali bamaze omugoba ku NTV ne ku NBS bwe bamala omugobayo n'alyoka akola kampuni etwala abaana ebweru ne bamukwata ne bamusiba okumala ekiseera olw'okubba abaana ku ssente ng'abalimbirimbye nti abatwala bweru bwe bamala okuvayo mu kkomera kwe kukola kampuni ya TMC gano mazima Tazan Media Concepts n'akola kampuni eyo ekola production ekola investigations n'ebirala kaakati wamala okukola kampuni eyo asaba omulimu ku BBS abawenga program yagano mazima ne bamuwa contract ne bakola contract ne batandika okukola naye kati bamala omugoba ku BBS nga bamaze okulaba emivuyo gye alabagana ne Borin Bazayire batandika okukolagana mu kuggulawo ofiisi za kampuni eyo n'oggula machines eza kampuni eyo Borin Bazayire yateekamu almost 80% ku ssente ezaakola kampuni eyo ya TMC gano mazima yakwata ssente z'emwana muwala nga bw'omanyi nti Abanyankole bayamba abaana baabwe ne bw'abeera nga takumanyi kasituba nti mwogera olulimi lumu akuyamba bw'omusaba obuyambi Borin Bazayire yakozesa chance eyo bambi n'anoonya obusente n'abukwata ssente n'azikwata n'aziwa Dean Lobowasava ne bakola kampuni eyo eya TMC gano mazima n'etandika okubeerawo n'etambula. Borin Bazayire abadde amanyi buli kyama kyonna ekya Dean Lobowasava bwe yamusisinkana yamujja ku level ey'okubeera business partner n'amufuula omwagalwa era babadde baagalana era abadde nga mukyala we kubanga yatuuka n'okumunobya ewa baawe Borin Bazayire yalina omusajja akola mu security simanyi bulungi oba yali mu ISO oba mu CMI naye mu bitongole ebyo ebibiri yalinako ekimu kyalimu kuba yalinanga n'emmundu
kuba Borini yajjanga n'agamba omusajja yankubye n'azigirayo n'emmundu n'agiteekaawo ku mmeeza abeera ne pisito. Nze bwe nayogeranga naye bwe twanyumyanga ng'omusajja amukuba nga bw'agamba mpaka Dini Lobo wa Savale yamusigulira ddala okuva ew'omusajja. Era lwe baawukana n'omusajja lwe lunaku Dini Lobo wa Savale yasituka n'agenda e TZ e Tanzania ne gurupu yonna eya TMC gye yagenda nayo n'omuwala oyo ne bagenda e Mwanza ng'olwo agamba nti anoonyereza ku sitole y'Akasiiwuukira nti eyo e Mwanza muwala wa Kasiiwuukira ne mutabani we gye baagenda ne banona eddagala ne banona n'omusawo eyajja n'aloga mu kutta Kasiiwuukira. Balina kumutegeera nti eddagala baalijja Mwanza n'omusawo baamujja Mwanza n'agenda. Dini Lobo wa Sava yagenda n'omuwala oyo naye yaleka tasabye bbaawe nti alina gy'alaga ne bamalayo ennaku eziwera. Yagenda okukomawo nga omusajja ennyumba agitaddeko okufulu endala. Kyokka bwe baatuuka e Uganda Dini Lobo wa Sava n'agenda e Jinja n'asisinkana omukazi omulala. Ono n'amuleka wano. Ono agenda okutuuka ewaka ng'ennyumba bagitaddeko okufulu. Era bwe yamukubira essimu n'amulagirira n'amukwasa omuntu n'amutwala mu woteeri emu eri Lungujja eri Mutundwe, si Lungujja eri Mutundwe, bagiyita Hotel 49 eri awo ku ttaano e Nateete ng'okutta ekidda e Mutundwe. Hotel 49 we yamusuza okumala ennaku 4. Dini bwe yamala okukyakala n'omukazi ow'Ejjinja n'alyoka akomawo n'asinkana omuwala. Era n'akola enteekateeka ne ssente zaapangisa ennyumba mwateeka omuwala oyo baazimuwa buwi, mukwano gwe ye yazimuwa. N'akwata ssente za myezi 3 ne banoonya ennyumba, baaginoonya abantu 3. N'oyo mukwano gwe n'anoonya ennyumba ne baginoonya ne bagiraba n'akwata ssente. Borini Bazayire n'agenda n'asasula ennyumba w'abadde abeera. Dini si ye yagisasula, mukwano gwe yagisasula. Mukwano gwe yateeka ssente nnyingi mu TMC gano mazima. N'asasula amasannyalaze, n'asasula amazzi, n'asasula ofiisi, n'asasula ki, n'asasula kamera. Naye baayawukana bubi nnyo nga tebakyalinnya mu kimu olwa nsonga ya ssente. Omuwala oyo abadde amukozesa nnyo mu ddiiru zonna z'abadde akola. Bwe yali anyumyako ne mukwano gwe ku muwala oyo Borini lwaki atambula nnyo naye, yamugamba nti omuwala ono mukozesanga kyakulwanyisa, mukozesanga weponi, nti omunyankole yonna wonna waatuuka bamukkiririzaamu. Bw'atuuka mu ofiisi yonna bw'ayogera olunyankole kubanga jjukira mu Uganda buli ofiisi ennene eyo ensonga ey'obuvunaanyizibwa erimu banyankole. So bw'otuukayo ng'oyogera Oluganda okuwuliriza kiba kitono. Kati bw'otuukayo ng'oyogera olunyankole buli muntu akuwa mangu attention kubanga gw'osangayo aba munyankole. Y'ensonga lwaki abadde atambula nnyo n'omuwala oyo. Omuwala oyo talina ddiiru yonna ya ddiini kyatamanyi, gw'abadde akulembeza mu kutula ddiiru zonna byabadde akola okubanga akuba ba MP nti baalya ssente n'ebirala, amala emabega n'agenda n'abasaba ssente, abadde asindikayo muwala oyo. Omuwala oyo n'amala ye n'akutula ddiiru n'azigyayo ssente. Omuntu yekka gwe yalemererwa okubanga asindikako omuwala oyo yali Bobi Wine. Dini ye yeetuukira wa Bobi Wine n'amugamba byamugamba byonna. Bobi Wine n'amugamba tunaalaba, talina 10 wadde kiyamuwa, era ye empalana gy'amulinako kubanga yagezaako omusindikira omuwala oyo, omuwala n'alemererwa okutuuka ku Bobi Wine. Dini ne yeetuukirayo nga munnamawulire naye talina kyeyafuna kuva wa Bobi Wine kuba yali amwagalamu ssente ne zimulema. Byonna byabadde akola abadde akulembeza muwala oyo, abadde amukozesanga kanyeebwa nga katego. Buli ddiiru yonna enkyafu zonna z'abadde akola omuwala oyo ng'azimanyi, era gw'abadde azikozesa, gw'abadde akulembeza mu kukola date games ze zonna. Dini Lobo wa Sava.
yasoose n'abika n'agamba nti omuwala yafudde ng'agenda waka ng'ava ku mulimu. Oluvannyuma n'akyusa statement n'agamba nti omuwala Bobin yava ku mulimu ku ssaawa 5 ku Lwomukaaga, ssaawa 5 ez'ekiro, n'agenda e Mengo ku ofiisi eri wali Lungujja, oyita ku poliisi ekikuba ekikkirira ku poliisi kwennyininyini awali Salt Media eya Bugingo, n'okkirira wansi awo katono nnyo awo waliwo ka roundabout, then wetamu katono nnyo waliwo ofiisi za TMC gano mazima. N'asooka n'agamba nti yafudde emmotoka yamukonya agenda waka mu kikubo kye nga adde ewaka. Oluvannyuma n'akyusa statement n'agamba nti Borin yava ku mulimu ku ssaawa 5 ez'ekiro n'agenda e Mengo Katale okugula ebyokulya, nti aba akomawo ng'ali ku boodabooda emmotoka n'ebatomera, nti emmotoka yabatomera ng'ebava mu maaso. Kati abafamire bwe bajja ng'amaze okuggyayo omulambo e Mulago ne bamugamba tutwale ku siini awabadde aksidenti, Deni yagaana. Gagamba nti emmotoka yabatomera ng'ebava mu maaso, ne bamugamba owa boodabooda ali luddawa. N'abagamba owa boodabooda talina kiyaba, ne pikipiki talina kiyaba, kyokka ate gwe baali baweese ye n'afiirawo Mbulaga. Kyekyebuuzibwa. Gwe baali baweese yafiirawo Mbulaga, naye owa boodabooda yali aweese ng'emmotoka ebavudde mu maaso talina kiyaba, ne pikipiki talina kiyaba. Ekyokubiri, omulambo gwa Borin okusinziira ku kifaananyi kye yafulumya gulaga nga tegwaliko kiwundu kyonna kyonna wadde akawundu akatono bwe kati okuggyako okulaga omusaayi mu nnyindo nga guva mu nnyindo. Borin emmotoka bwe yamutomera terina kiwundu kye yamuleetako kyonna, jesi musaayi oguva mu nnyindo gwokka. Kiki ekyagaana ddiini lwe bwasaba okutwala abantu ku siini awali aksidenti? Kyali ki? Ekirala, omuwala emmotoka yamutomera ssaawa 5 ez'ekiro ku Lwomukaaga, ddiini amubikka ku ssaawa 8:30 ez'emisana enkeera ku Sande. We yategeerera nti emmotoka emukoonye. Bw'abanga yava ku ofiisi n'agenda okugula ebyokulya, kubanga omuwala oyo awaako yavangawo n'essaawa 8 n'essaawa 7, talinaako ssaawa zaavaawo ku ofiisi, era nga ddiini amuwerekera n'amutwala. Kitegeeza baali in communication nti bw'aba afunye obuzibu amangu, ekiro ekyo ddiini yanditegedde nti omuntu wange afunye obuzibu. Lwaki ddiini yamubikka nkeera? Ekirala, omuntu n'afuna aksidenti, yagamba yafiirawo on spot, lwaki teyamubikkirawo? Ne bw'aba nga tafiiriddewo on spot, omuntu bw'aba afunye aksidenti, waakiri oyogera n'ogamba bannange mukozi munnaffe afunye aksidenti, lwaki teyayogera nga Borin afunye aksidenti mu kaseera ako? Kati ebyo byonna abantu bye beebuuza, baali mubuuza abafamire nga talina kyanyega era nga talina kyayogera. Ne bamugamba abatwale ku accident awaagudde accident, n'agaana nga tabatwala. Ekirala, omuwala oyo yali lubuto lwa myezi 7. Yagaana omuntu yenna kubanga bano abaana abali ku ofiisi bakozesa, yabagaana okubaako kye boogera nti Borin abadde lubuto. Kitegeeza nti omuwala bamuziise n'oluki? Bamuziise n'omwana munda, kubanga omuntu ng'alina olubuto lwa myezi 7, olwo olubuto luba lukulu, baba balina omubaagamu omwana ne bamuziika yekka. Tebaakikoze ekyo, tewabadde operation eyakoleddwa. Era yalabudde abaana ab'oku ofiisi n'abagamba tewabaawo ayogera, tewabaawo abaako kyanyega nti Borin abadde lubuto. Lwaki yakikwese? Lwaki teyakyogedde? Ekirala, engeri gye yeefuzeemu bode y'omuntu
okuva ku ddwaliro okujja no ku ofiisi, kuva ku ofiisi mulambo kugutwala waka amangu ago nga tayagala muntu yenna. Ekyokubiri, talina muntu yenna gwe yabikidde oba gwe yagambye ku bantu abamulinga ku lusegere nga boonoga nti kaŋŋambe ku mikwano gyange nti waliwo nti omuntu wange anvuddeko oba omuntu wange afudde. Talina muntu yenna gwe yagambye era gwe yabuulidde. Ebibuuzo bikyali bingi ebyebuuzibwa ku nsonga za Borin n'eddiini Lwowasaava. Ddiini bw'aba talina mukono mu kufa kw'omwana oyo, akwate ssente zonna Borin ze yateeka mu kampuni kale aziwa abantu be, kuba omwana oyo yateeka ssente empitirivu mu kampuni eyo, ate ng'abaana abali ku ofiisi bagamba nti emabegako awo wonna babadde batandise okugugulana ng'omuwala amubanja ssente, ng'amugamba ssente zange nga tezifaayo kubanga bulijjo abadde nga n'omusaala gwennyini tamusasula, kuba bw'atyo ye tasasula, nga n'omusaala gwennyini tamusasula, n'ezze ze yateekamu tezivaayo tazimuwanga. Mugamba kimu kino ekintu kyaffe, ojja kufunamu kino ekintu kyaffe. Kati ng'omwana agamba kati njagala okukola ebyange, njagala ssente zange ziveeyo, bbanga kimyaka emeka tewaliyo sifunayo wadde 10 ku ssente zonna zinnateekamu. Kati kiteeberezebwa okuba nti okubanjibwa omuwala okubanja ssente ze ziyateeka mu kampuni wandibanga oyo waavudde omutawaana. Bwe kibanga ddala Deni ali genuine akwate ssente omuwala ze yateeka mu kampuni, kale aziwe bazadde be oba aziwa abantu be, nabo basobole okuganyulwa mu ntuuyo z'omwana waabwe bwe kiba bwe kityo. Ekirala, Deni alina ekintu kyatandisa si kyatandisa kikiwa ye abadde akikola. Agenda buli muntu abadde akolaganyeko naye ne baawukana, kubanga akitegeera nti oyo omuntu antegedde era mmanyi, ategedde abantu benkolagana nabo, alina kansala gwakolagana naye, kansala wa Nuupu. Bano bomanyi abeefuula aba Nuupu abambala obwambazi obukoofiira naye nga mu mutima gwe si wa Nuupu. Kansala oyo wa Nuupu wa mu Kampala agenda mu kanso ng'alina kalikoda, yalikodinga amaloboozi g'abakansala, najja n'amuwaga amaloboozi g'azannya ku pulogulaamu ze ng'akuba bakansala, akuba ba MP. Amanyi n'okgenda n'asinkana ba MP ne batandika okwogera ebyabwe, n'abajjamu ebigambo n'abirikodinga n'abiwa Deni. Omuntu omulala gwamubegera gwakolagana naye ye Honorable Sebamala, oyo amusinkana almost kumpi buli luvannyuma lwa nnaku nga 2 n'abaako by'information byamuwa, ono byajja n'ateekayo. Kati alina bakansala baakolagana nabo ne ba MP baakolagana nabo abeefuula mbu banuupu, naye ate nga babega bubezi bannaabwe, ne bajja ne bamuwa by'information ebyo byajja ateekayo era byajja afulumya. Ne bamutuusa ne ku bantu bajja mu ssente, abamuhoozi n'ebirala ebiringa ebyo. Kati agenda aloopa abaana, buli gwakolaganyeko naye ne baawukana ng'omaze omuzuula, ng'agenda akuloopa nti oli mbega. Waliwo eyali dereeva we, imagine Jesse dereeva, ng'eye dereeva wa kampuni wa TMC bamuyita Adam, yagenda n'amuloopayo ku Interpol nti mbega, era ayina abantu baakolagana nabo mu ggwanga erya Amerika. Omusajja oyo musajja wankyukakyuka nnyo, era bamukwatako ne bakwatiranga abantu awo aba Nuupu aba NUP, bamukwatako ne bamuggalira okumala ennaku nga ziizo, oluvannyuma n'avaayo. Adamu yabadde ayagala kutambula, n'agenda okumuwa clearance ya Interpol. Yagenza okutuuka mu Interpol ng'erinnya lye gye liri, ne bamugamba tosobola kutambula, olina emisango. Erinnya lye baaliteeka wano
baalireeta oli mbega kati mu kutambula kw'oyagala okutambula ogenda kukola mirimu gyo gyakulwanyisa gavumenti ne bamubuulira bulungi nnyo yateekayo amannya gamba oli akumanyi bulungi nnyo era mwakolanga mwenna kati gwe n'ova ku mulamwa yateekayo n'erinnya waliwo omuwala gwe yakolanga naye ku makya baali bamuyita Claire birungi naye yamuteekayo actually yaddira programu ze baakolanga kuba baabeerangako babiri ku show kati yaddira programu ze baakola n'agenda nga ye ne yeesalamu n'akwata bukilipu nga bulaga Claire yekka nga najja obukilipu bwokka obukuba gavumenti obulaga nti muwagizi wa nkyukakyuka bukilipu bwe yasalaasala n'abuwaayo kati naye tasobola kutambula kuva Uganda tasobola kufuna clearance ya Interpol omuwala oyo so bwatyo bwagenda akola abantu kiki ekigenda kimuwaapisaayo abantu banne ate nga ne byayogerayo si bituufu byabawaayiriza ye byakola okutta fiica y'abanne tebakyatambula abantu tebakyatambula ate nga kati olwokuba nti mbega waabwe bamumanyi abakolera bamuwulira byabagambye babikakasa ne babitwala nti byebituufu kivulaba abaana babakwata bwagenda naga nti oyo yakola bwati byo abaana bemulaba babuzaawo ne babakwata byonna yabikola mulina kyemumanja kampuni gye boogeddeko ey'ekifere eyali etwala abaana e Dubai ne mu Middle East ey'ekifere gye yakola yali esangibwa okuliraana headquarters za FDC bagiddukanyanga n'omukyala muyita Hajati saako n'ekyalo gwe bayita Nahurira oba gwe bayita Izeddi gwe baakolanga naye oba muyita Nahurira Samuel ng'ono yali ava Hibanda naye ng'essaawa zino ali mu Mbalala olwo baakolanga emirimu gy'okufera okutwala abaana e Dubai naye ng'ate abaana be yatwalanga e Dubai tebabayingizanga Dubai olwo batusanga ku kisaawe bo nga babula ku baana bo nga beeyongerayo yoyo mufere munne gwe baakolanga emirimu gy'okufera abaana be baatwalanga ku kyeyo naye ng'ate baleka ku bisaawe bo ne baddukayo yoyo kampuni yali okungo akava ku FDC oyigayi gwe baakola naye ne Hajati omulako Hajati ngenda kuleeta details later oyo gwe baferanga naye mu kampuni gye babagujeddeko eyatwalanga abaana yatwalanga abaana e Dubai babakomyanga ku kisaawe ne badda kati ndoza mbitegedde ebintu ebyo kati mukulu Dindo Bowasava nkuwoningidde ebbanga ng'olowooza nsaaga njala sooka kola muka clarification abantu amuwodde message eno mwogiraba current naye teri current no information on nali nagitereka dda nnyo ng'omusajja ono ziyamuwoninga naye nga tawulira ne kasita agenti yarasuula noopu ng'ate akozesa abali mu noopu ne ŋŋamba oke zaabika emipiira public ekutegeere nze omanyi kasita mponinga omuntu omulundi ogusooka poninga emirundi gibeere egi esatu ne kugamba gundi weesonyiwa ekintu gundi weesonyiwa ekintu gundi weesonyiwa n'ogaana nzija n'enkukuba n'enkwabya kati mukulu ensi ekutegedde information gy'owulidde abantu bagitegedde watta mwana muwala naye ng'ate n'ensimbi ze tezimuwadde in fact okumanya omusajja mutemu n'omuziika n'olubuto lwa myezi 7 ng'ate olubuto lulwo era kyovulaga nti ogandi zijja kusuula kubanga oli mentally disturbed olina ekikolima ekikugoberera notto omwana w'abendi bwoto kubanga yakuteekamu ssente mukole n'ogaana ozireeta ate gwe n'osalawo omutte ffe tetukola propaganda tukola blackmail tujja na information ne tugitaya ku mmeeza ensi neetegera kati ensi etegedde ggwanyi wakuba mukakasiwukira n'otuuka n'omutwala mu depression ng'okozesebwa kale kayihula ne salimu sale
nenkugamba ofa kino omukazi nenga towulira kati ensi yewuliriddeko wagende Kyagulanyi n'omusaba ssente nakugamba sina citizen kuba sina kyemmanyi ku byoyogerako yensonga lwaki olwanyisa Kyagulanyi yanga tasobola zikuwa bulijjo wano ngamba president embaga abantu bomunupu nti omuntu yena kasitaba nga yanyampako mumwegendereze abasinga obungi babaga ba information nga mulooza nsaaga kati omuvubuka badde abeesinga information jajja mbanyampi n'agiteekawo muwulidde MP Sebamala gwakozesa okubega bakansala ba KCC abafuna information okuva mu KCCA n'agireeta bw'atyo bwabadde akola ebintu bye bwe bulamu bwe nange yakolako propaganda ne muleka ningenza okulaba nga ate alumba Nuupu alumba Kyagulanyi nabagamba omuntu yenna alumba Nuupu n'alumba Kyagulanyi awo tuvaawo bubi buli kimu tukire ne tukikubira ku mmeeza nze nabaga saagala biteredde nze ebintu bisinga okunyumira byakavuyo nyumirwa nnyo ebintu byakavuyo kuba ogaa nti gwosinga okukola akavuyo ku intaneti gwe ng'ojja nga tukola akavuyo kati gwe oba yagala kunnomba nga nze omuntu president muveeko va ku Nuupu bw'oba ogaa nti oyagala change yogera ku nsonga eziruma eggwanga Museveni lwaki atta abantu lwaki awamba abantu lwaki ekonomi eko lwaki bawamba lwaki batta abantu ne oli awo oli agananga olinga kitengejja tolinawo ogwa mukulu bintu bingi byenkumanyiko kati eno ndesa ku kasamambiro koloddamu ndonyasa ate ngenda kuleeta endala ate ng'eviira ddala gy'otamanyi kane just nkuwadde ku kasamambiro kano nkuwaddeko just nze kasitamponi nga muluganda gundi weegendereze n'olemezaamu oba ogenda kiwulira kati mutegedde bulungi nnyo oyo tomuvuddeko mission yaffe enkulu yakubanja Ssaabasajja Kabaka kubanga bana basajja baagala mutta nga mission bwe yali nti before nga tebannaleeta muhoozi balina okugjawo omugenzi Waswa Kasirye Gwanga balina okugjawo Ssaabasajja Kabaka balina okugjawo Kyagulanyi Ssentamu Waswa Kasirye Gwanga baamugjawo information badde mugimanyi kati move omuntu ali mu tageti yaabwe kati ye Ssaabasajja Kabaka mutegedde bulungi nnyo abajjukira abadde bazze bangoberera tageti zaali z'abantu basatu kwaliko omugenzi Waswa Kasirye Gwanga oyo ne bamumaliriza mwamanya enfaaye kati essaawa zino balina Ssaabasajja Kabaka mu ngalo zaabwe nga bayambibwako Mayiga Kyagulanyi yaddako kati mwe mulina okutaasa Ssaabasajja Kabaka n'okutaasa Obuganda Mayiga ku Bunyarwanda level kwali yabalaga tasobola kwenyeenya mugumu kubanga those are the qualities of the real Hutu Banyarwanda abasibuke Tanzania yakulaga tewali kigenda mu maaso mu Buganda ye waali era abagandiza obutamivu tebunyeenya kubanga akimanyi nti he is protected by the state commission bagituukirize kubanga baagala kukola ki kusaanya Uganda bawatwala amataka kubanga bagize basoma history kuba bamanyi nti Ssaabasajja Kabaka bwafa owakisa omukono mu ngabo buli ttaka lyonna lye babbye omufuta woza na mulamu ebyapa byonna ebyamasaza ebyamagombola amayumba buli kimu kye batutte liizi ssente ze bafunye nga tezituuse mu ggwanika lya Buganda zonna abeera history nkiddamu gavumenti ya wakati abadde esasulanga Mmengo badde esasulanga Mayiga ssente z'obupangisa okuva mu bizibu bya Buganda nga tezituuka mu ggwanika lya Buganda ebintu bya Buganda ebisinga obungi byonna Mayiga bikolako transfer n'abiwa Museveni nga tategeezeza mukama we asupportingibwa omukyalo Sarah Kagere oyo muwala wa Peter Muliira si mwana wa Ssekabaka Muteesa asupportingibwa omukyalo oyo eyita Omumbejja Lubuga Agnes Naabalamba Naabaloga muwala wa Lusimbi Mpanga asupportingibwa omukulu ono
architecture John Katende nanyine Ebonies ono yavako emivuyo gyonna kati ono ekisinga obuzibu nti n'ekizimbe ekiri ku Labonito ekizimbe ekya Labonito kyonna kiri ku liizi yaggwako ddanga ettaka lya Buganda kati ono yafa nakyakuta nakyo mu nsalo kiri Ssaabasajja Kabaka avaawo n'ebintu bira byabbye ono omwami yagembwa agenda kusindika lo agenda kunoonya etteeka mbanvunaanira mukulu totegana tuuza butuuza ntungiriyo nze mbakala kate buli manya kye mulimpa kwe kuli n'omwami ono Kiwalabe Male one kwali gattako David Wasajja Charles Peter Mayiga Bale Mugera Muhoozi Kanyarugaba baagala nga mufu kubanga bakimanyi Ssaabasajja Kabaka bwakisa omukono buli vulugu yenna ali Emmengo teri abagenda bakuba ku mukono babakubye jakapoti teri agenda kubabanja kintu kyonna kifa mu Buganda kubanga babaga nti omufu tawoza na mulamu zo mukitegedde bulungi nnyo kati ambalageko wano katono nnyo ekifaananyi kino mukimanyi okumanya kana akasajja kajooga ye kenyini yayita mu nkoba za Mbogo n'agisaanyaawo n'ebibiina ebira bingi nnyo ne kati we twogera essaawa zino ngenda kuza omwezi 29 omwezi guno oguwedde omukulu ono yawandiika ekiwandiiko nga bagenda kulondesa obukiiko bwa nkoba za Mbogo bwonna okwetula ama yunivasite gonna ng'ayita mu Buganda bwaba gayita Mmengo ekintu tekikirizibwa nkoba za Mbogo bibiina by'abayizi abali mu masettendekero abeerondamu ku lw'obuvunaanyizibwa bwe balina okwolesa n'okuweereza eri Obuganda so siggwe kati olwakola structures ze nga bwe yalonda abasajja aba movement abamasaza n'abamagombolola n'ab'emiruka kati n'enkoba za Mbogo agenda teekawo nga structures ze akola abantu bonna bateekewo awo okakola ekiddako ekyo mukitegedde ebbaluwa yino mwagira batwagiteekayo agamba yiyo Buganda Kingdom simanyi okulonda obukiiko bw'enkoba za Mbogo kubanga ab'enkoba z'Embogo abatuufu yabakola ki kati mwina kye mutamanyi kankibajjukize gwe ng'oli musajja Muganda mukazi Muganda ngero oli muweereza nga mulivaako mu famire ezaali ziweerezaako mu Buganda ddala mu kitongole ekikuuma ekya Ssaabasajja Kabaka ebyafaayo bigamba empalana v'omwange effutirizi ekko obukyayi Mayiga bw'alina kubambowa bw'avaawa ulira bulungi nnyo effutirizi ekko n'obukyayi obutayagala bambowa bw'avaawa basajja ba Kabaka abambowa Mayiga nga tannafuuka minisita ali mu Mmengo omwo ng'ataayaaya Mayiga kigambibwa nti nja kibaleetera ku Sande omukulu ono yagenda n'akwata mu bintu ebitali bibye nga babivunaanyizibwako bambowa era engalo zaavaddanga mubbi abambowa bakwata Mayiga ne bamulijja emiguwa ne bamusiba akandu ne bamukuba emiggo olw'okukozesa engalo empanvu okukwata mu bitali bibye bwe bamukuba Mayiga okuva ku olwo ng'alubirira kufuuka Katikkiro asaanyeewo abambowa we wava entaanya kyovula nti abambowa bajja ne bakuba n'ebbomu ku Bulange Mmengo awo omu ku bakuli abambowa n'afa abambowa basinga bazze babakwata bubadiya ababatomberera mu makubo n'abagoberako ddala bajja bagamba muwandiikaawo amanyi sitori wuuyo muwandiikaawo muyinza okuga nti Lumbu yayogera propaganda muwandiikaawo kati nze ensirise kuno kuliko abantu ababimanyi muyinza okuga nti Lumbu yabimanyi yekka muyinza okugamba neeyogeza abantu babimanyi baabo bababuulire yempalana gy'alina kubambowa yalina engola empanvu kuva dda n'akwata mu bintu ebitali bibye abambowa ne bamukwata nga vumbavumba bamusiba emiguwa bamukuba embooko bamusiba akandooya paka wajja omukungu onaga nti akasajja mukaleke
waliwo n'omumbejjera yagenda mweŋŋanga kalabira nti akasajja kano kajja kuba kasiraanyi omumbejje yali akakubye empi Ssaabasajja Kabaka yataasa kati bumugabiro byaliko okubba ngataka n'okwekaza ngaafuka anaaba temunnamanya so yempala naye va kubambowa bamukwata ng'ateeka engalo zitalina kubeera ne bakwata ne bamusiba ne bakubooya emiggo mayiga bawo kanavaayo byogere no byayogedde bikyamu n'omumbejje yamukuba empi oba yamujabira mu lubiri kubanga eri abantu abakeekengera olunaku lwakasu wadde wano bakategera nti akasajja kacyamu ekifaananyi ky'omumbejje akina kiwanikeyo kubanze gono sikyabina essimu naziyiwaayo wadda mbejje yamukuba empi Kabaka yajja yennyini omutanagamba mwannyinaze gusinze munnange akasajja kaleke nga tebamanyi nti boola mpiri era n'omumbejje tasobola kutula wali mayigadde wadde okujja ku mikolo tajjajjana ku mikolo gya Ssaabasajja Kabaka kuba kasobola omuwa obutwa kuva mu buta akasajja kabbi kati ate ne mukama waako John Katende oli gwembalaze ekimuwalanye n'okubba Obuganda kitaawe yali musolooza nga wa musolo nabba ssente z'omusolo Ssekabaka Muteesa n'agamba nti buli muntu yenna yenyigira mu kikolwa ky'okubba omusolo munkwate bagenda okunoonya omusajja mu ofisa mubuuza nti ensimbi ziri ludda nga yeebuuza bagenda omukebera mu nkupale nga ssente mweziri zeyabbi ez'omusolo ng'amukwata bamutwala muteeka mu kkomera taata wa Katende ng'afiirayo oyo John Katende lwa bubbi kati n'agamba ne weekiri badde nja kusuula Obuganda ni bwali mwana wa Muteesa nja mubonyabonya kati kyakola nze mukitegedde ono ekyamukubye emiggo okuwalanya abambowa ngalo mpanvu Katende ekiwanya mu Buganda kubanga kitaawe yalina engalo empanvu okujja nga mulina ekira kyemwagala tusinkane ku Lwokutaano ku Open Roof mubanje Ssaabasajja Kabaka paka ng'avuddeyo teba muntu akutiisatiisa ogwange guwedde Mukama bankumi atakumira mpeera Sister Rose Michael olimu ansa mu okulukuunya giwandiika awo wansi bwe bujulizi bwe bujulizi obwo na buli kimu bwe ekintu tukimanyi ate ne bwana nti nkuula empolo oyo Katende byasindika ano bambega nina information nyingi nyejja na mutiisa nzo jikuba ku internet ensi nekwata omuliro lwakuba muwa kitiibwa nti musajja mukulu myaka gimugenzeeko mpaaka eno yokka naye kasita n'akaawo bulungi nyizo jikuba ku mmeeza ensi neetya kubanga naye simute mu mulwadde mumanyi Katende yokka waliwo endala nyingi nnyo mumulineza bannakabutuzi be beyakola